era mu buddemu ebibala abasaserdoti bangi abavuddemu ne bakola emirimu emirungi okuzimba obwakabaka bwa Katonda. Ng'omukama bw'atugamba nti abayitiddwa bangi naye abalondemu batono. Bonna abayita mu seminaali eyo tebaatuuka ku busaserdoti. Naye ali baava mu abo abataatuuka nibo bangi baavaayo ne bayiga okusingako era ne bakola emirimu eyizimbye eggwanga lyaffe lino Uganda, si Buganda yokka. Naye abavudde abo abakola emirimu egy'obutume bwe munnanga mpuliriza nkubuuza bakuyambye, bakuyambye mu ki? Obukristo obutambuza otya? Abaana bo bagunjudde otya? Engeri gye baagazaamu eddiini olowooza omukama ayinza okulondamu anaagende mu Nyenga Seminary afuuke omusosoloti ayigirize abalala balibeerawo mu budde bujja.